kutunula mu lutalo olugenda mu maaso mu nsi ya Ukraine. Ekituufu ebiriwo webiri. Ne kakati essira lisinze nnyo kusimbibwa era ebigambo ebyogerwa bingi bitunuulidde nnyo ekkolero lino lye nakugamba ery'ebyuma erisangibwa mu kibuga ensi ya Russia kyekaayanira ekibuga Mariupol. Kakati okuviira ddala nga weekend egenda okutandika n'okutuusa olwaleero okuleka olwaleero nti bizzeemu k'omukoosi kubanga ekyabadde kisuubirwa okuba nti kigenda kukolebwa okutuuka olwaleero wakiri abantu abawera babenga banunuddwa Russia Ebilinyemu wakiri we bwatuukidde olunaku lw'eggulo newe bukeeredde leero ng'abantu abaweranga 10 n'okusoba abaabulijjo bamaze okununulwa okuva mu kkolero eryo eddene ery'ebyuma. Kakati olwaleero bandisuubidde nti bongerako wakiri olutabaalo oba olutalo olw'okununula bano lugendere ddala mu maaso. Kakati banyumya binyumye nti aa waliyo abakyasigaddeyo singa nabo tuyambibwa ne bavaayo. Mwana tukankubuulire oyinza obiwuliranga ebyamannyi wenu naye okubanga wawagamira wansi eyo kubanga ekkolero lino obutafaanana na makolero amalala nga wano ge tulina gonunya mpuliriza lyo lyakolebwa nga naye wansi eyo baateekayo emikwesese channels ezitambula oyinza okubanga kuga nti ekkolero lino liri ku bwagagavu ku bunene bwa sukwe ya miles nya sukwe ya mairemu erimu acres lukaga mwana okusinzira ku bibalonga bwe bibeera. Kakati tebereza ekyalonga kya maganda kitudde ku sukwe ya mairo namba kakati tunula gye kiva ne gye kikoma ogattemu emirundi ena naye kakati tebereza nga muli omwo wansi eri temulina we muyitira kubanga buli abagezaako okujja ewafulumirwa baga nti aa temugeza abasajja bisajja bya Russia bijja kubatta temufuluma bali mu byalo ebyo naawe teebereza nga tebalina kyakunywa tebalina kyakunywa era nakubuulidde nja ya leero nti abo abasimattuse ne bamala baddukayo balunyumya n'okukira olutabaalo luno olumaze emyezi egigenda mu esatu kubanga bo kye bamanyi kyekyo kyokka ekibadde wansi eyo nayiseeyo na ntaana magombe teri masannyalaze teri mazzi teri mmere teri mirembe munno gw'olaba awo gw'olaba kyokka ng'abantu bangi kyokka ate ebyeggunda byo byongera okweggundisa amaanyi ku kkolero eryo. Kakati bw'obanga gwe omu ku abo ababadde balowooza nti muli mu kununulwa ng'era enteekateeka yateekeddwawo Red Cross ne bannaffe aba United Nations ate neggyamu omukoosi mazima okaaba mu Lungereza n'oga nti maama nnyabo kubanga ebigambo ennamusebeera etuuse ku myoge. Kale nno y'ensonga eyo nti bandibadde banyumya mboozi ndala naye waakiri bagambye nti ku bantu abaakavaayo ng'oggyeeko abasirikale waliwo waakiri abasukka nga mu 200 abakyawagamidde wansi eyo. Kwegamba enfa zino za ngeri waliwo omuntu naafe sasi omuntu omulala naafe ebirowoozo omulala naafe ekituyinga ekyamenvu kakati abantu abali mu kikampuni ekyo bino byonna babigabana obwongo obulwadde enjala naye omutema mpola gubasakata kyokka ate n'ebyeggunda bijja kakati enteeseganya zizzeemu aba Red Cross n'aba United Nations bakola kaweefuba okulaba nga waakiri bagaana Russia okuddamu okukasukirira ebyeggunda ku kikolero kino oba ku kkolero ly'ebyuma eryo omufumbekedde abantu abali eyo. Hati neyo yentaputa y'olutalo mu nnaku zino eriwo batunudde nnyaawo naye nga n'ebivuga nebyo bikyavuga mu bitundu eby'enjawulo kyokka abantu bano bambi abakuŋŋaanidde ewamu mwana wattu kiruma buli asobola okulumwa alina omutima ogulumwa okulaba nga wabaawo ekikolebwa n'abo abasigaddeyo baveeyo oluziddemu zivuge. Omunyanya mpuliriza tugenze okutuuka olwaleero eggwanga lya Isirayeri n'eggwanga erya Russia lyongedde okuggyawo olunyanfa oluwonko lwongedde okwesima ku mawanga ganaabiri nakubuulidde ku nkya
ebigambo byabadde biyisiganye naye kakati era bisusse we byabadde bikomye ebigambo byatandikiriza nga bya lubala ataawo Sergei Lavrov wakati mukwanukula abakulu abe Ukraine bye babadde boogedde kubanga nakubuulidde nti mu Ukraine babadde batandise okugeraageranya obukambwe bwa Russia bwekozesa bweba erumba eggwanga lya Ukraine nga bwenkanira ddala n'abasajja abanazi aba Adolf Hitler bwe baakozesa Adolf Hitler ono namukunyumiziza nti yali mufuzi n'antabwekebera musibira mu bwa yennyini ng'asinga bangi botannawulira kunonya mpuliriza kubanga yaviirako abantu miliyoni ana okukkirira ezira kumwa Hitler Adolf Hitler musajja muzaale we Germany aina akasaayi n'akakwad ku nsi eya Austria eyo gye yava n'atutunuka n'ajja mu bukulembeze n'afuga abantu n'abatuusa ku mbafuze kakati mu bantu abe miliyoni ana abagambibwa okubanga baafa wakati mu bukulembeze bwa Adolf Hitler nga y'omu yoera ye yaviirako ne sematalo owookubiri bwe yakwata amagye ga Germany ne galumbe Poland ensi n'esigala ng'emuwanda lulusu emwevuma n'okutuuka olwaleero nakugambye nti n'olwaleero era naye mwegendereze oyinza okubaawo nga ggwe mukulembeze ku kyalo ne batuuka okugamba nti abo baali bazzukulu ba gundi ne weewakana noga nti tekisoboka fe batusibayo busibi kubanga ebyafaayo bya jjajjaawo nga birinako ensonga ezitaagalwa kuwulirwa kati n'abamu ku booluganda lwa Adolf Hitler bw'obaga nti jjajjammwe nakasatwe ye Hitler abamu ku bo beewakana kakati teebereza ebigambo ebibi ebyenkaniddeawo bwe baba nga abeewuwe basobola okumwewakana ng'ate mu miliyoni ziri ana ezaafa mwalimu waakiri obukadde obukunukkiriza mu kkumi nga bw'aba Isirayeri abayudaaya abo boolaba kakati Sergei Lavrov ye foreign minister ow'ensonga za wabweru w'eggwanga erya Russia abe Ukraine bwe baamugamba nti obukambwe Russia bwekozesa bwenkana n'obwayitira wakati mu kibiina eky'abanazi n'akalala n'ayomba nakati bano nange nteekeddwa okubaanukuza kemiko era bwe yali ayanukula nakati abakulembeze mu nsi ya Ukraine abo be mulaba tebasaanidde nakubaako kigambo kye boogera nga bagenderera okugeraageranya eggwanga erya Russia ku musajja Adolf Hitler n'ekibiina eky'abanazi tebageza kubanga abamu ku bo kirabika n'abazzukulu ba Hitler bennyini olw'ensonga nti pulezidenti w'ensi ya Ukraine Vladimir Zelensky kyenkana beddira gumu anti naye mu Yudaaya yennyini awedde emirimu kakati Yahya Lapid ye foreign minister w'ensi ya Isirayeri bwe yawulidde kino n'alinnya mu kyoto ne yeesansabaga weewuunya omusajja omukulu okwesansabagana ng'akuba ku mavivi munnange nakati kino Russia kyeyogedde ng'eyita mu foreign minister waayo kibi kya naggomola musango gwa naggomola kibi kya sakiririgo tekisoboka kusonyiyibwa kibi kya sakiririgo tekisonyiyibwa okoze kibi kyalumbe munnange ebigambo byatandikiddaawo ensi zino ne zitandika okwesonsa biri yukira Yahya Lapid foreign minister ayanukula foreign minister Sergei Lavrov owe Russia namwanukula kati ebigambo ne bitandikira ddala okubimba Isirayeri neetuuka n'okuyita ambasada wa Russia mu nsi ye Isirayeri ajja nnyonnyola ebigambo omusajja waabwe Sergei Lavrov bye yabadde annyonnyola era bye yabadde ategeeza okuddira Adolf Hitler n'omugeraageranya ku nsi Isirayeri ekibi nnyo ate naddala ng'otebe olugalo olutadde mu pulezidenti Zelensky ow'ensi ya Ukraine kibi kyabadde kinene nnyo munnange ne bagezaako okwewozaako ng'ebigambo tebijirina bwe bivaayo kakati
Uruwa lero, uruwa nyuma ruoku uliriza omusajja ambasada wa Israeli okumu uliriza, ambasada wa Russia okumu uliriza mu Israeli yedevi gambone bata binyonyoka. Ministry, eyensonga za waberu wa mawanga, age Russia, evude yo, evi gambone evi ongera momunyo. Ministry eno, nge iti dadala mu minister, Sergei Lavrov, baga inti chitufu, bino byetwogera lwa kubandi Israeli eyino okumanyisibwa kutono. Israeli eno temanyibu manya ne ebye twayogedde bitufu okusinzira ku kye tulaba. Israeli eyino obuwagizi ku ludda olw'ekinazi erimu olunazi nazi kinazi abanazi bali benkugambya bali bakulemberwa itira abaavirako abantu bangi okufa kati bali mu olunazi nazi kitufu situyinza na kubyenenya. Enaku zinozo nago mnunja mpuliriza. Nja kukugamba. Nje gwanga lia Israeli. Ne wangu badenga lila bobu bi. Obuli kugwanga lia Russia. Ne yeva haliba saze oba leme kubiogera. Kubanga. E gwanga lia Russia ne gwanga lia Israeli. Bate roku tambula bo na mubibibie bakola. Russia ne imidirira wo Israeli. Nadala mchitundu eche Syria. Munse ye Syria. Neno mumawanga agaba warawa agamu amalala Israeli nebanga ne yesi gomusajja wayo broker Russia kakati baga ndi hatu liba seruganda babiri mubibibia febye tukola kakati chetuba tukola katu sirike tetugenda kubaka kochi gamo na chimu chetunyega elabu lijo Naftali Bennett abadenga ye ayimirira wo ngaya galu okutabaganya abakulu banobombi atabaganye egwanga lya Russia negwanga lya Ukraine baba tabaganye basoro ko okubako we batuuka wakati mukukanya neyenga tebogedde ku Russia ne wangu badenga bakimanyi ndi ebigambo binje bigena mu maso Russia byekoze mu ngeri embi ne baba dete bajogerako kagali bino we bijjide. Evi nzo kuvao na kubulide kumacha. Ntivi nzo kuvao muwe vila la Russia necha waganida dala. Suna baziba wakati wa negwanga elia Israeli. Elia Israeli neta nura ukutaa ndiko kuwa gire gwanga. Elia Ukraini kubange vyo kuruanyi sabye nzo bawa hivirina. Ate banywanyi bayo omuli gwange dene elia Amerika ne banywanyi avalala nabo jebali. Kakati echi inzo kuga. Era banji bata andiso kusongoze mimwa. Haka ndi, echi nto echo si chitofu. Putini, ayinza ati okugana, okusisinka na omukulembeze we dini, kerezia katolika. Kubanga, putini yoyo gola, yomuku bakulembeze, abali kumutendero gwa ba president, abachasi inzo kusisinka na Papa Francis. Kakati wanu, nyensonga, era bikange tuse kumyogi. Lwacha agana. Kubanga achimanyi nti Papa Francis wayogere ebigambo ne bwabata bikugambye lwampaka obo ino kubikola chichicho. Ekiyinza okubanga chiri emabegawo. Omulunya mpuliriza. Putin ne Papa Francis bakasisinkana emirundi esatu. Ogwasooka 2013. Ensonga zaali ze Syria. Kubanga ne wali nkubulide nti Putin mu nsonga ze Syria azenyigira mu nnyo. Era buloka saidi yeyo nadala nga buloki ngirense ya Israeli wadeka tingawa ine ngirije baso oganyemu holwebi gambo. Papa Francis ya sisi nkana Putin batese kunchongezo wabewe mirembe ne chita bantu. Chigano kunda moku vera munse ye Syria. Nensi ze chondo chabu walabu kutuwa aliza wa momori ne Iraka. Kati orukunga ananiruwa rumu. Orukunga anoruwa didira. Rwali rwa mwezi gwa mukaga. Biri kumi neta anu. Jukira mbili kuminena ensi Russia yali cheje wambe ebitundu na kati jeruani lorwale romu nse ye Ukraini bitundu vine ebisangi wamu biiti redala Crimea omuli Donbas ne ebitundu ebifana na webitu vienze nkubulira mwembanku nyumiza mumbozi zino kakati era bakanya wachiri wabe woku uli ziganya kunjui zombi ne wangu wadenga Russia amazo kweze ebitundu vya Ukraini. Na yecha andi badecha amuga so Papa Francis ya agamba Russia nga agamba Putin.
wakiri babere kibere kya mugaso okulaba ngensonga egwa bulungi mu mirembe bagoberere endagaano ezaali zikoleddwa okugwali mwaka gwa 2015 baddamu era ne basisinkana okumala eddakiika 50 n'olusisinkana lwali mu nsi ewa papa Francis yewali okusisinkana kuno era ne babaako ebigambo bye baayogera wadde nga Putin yatuuka leeti ekitatera kubeera ekitatera kukolebwa bakulembeze ku mutendera gwa Putin naye waakiri ogwo mulundi gwakusatu kakati guno gwandibadde mulundi gwakuna oba gugenda kubeera mulundi gwakuna singa Russia president waayo Putin amala nakkiriza ne basisinkana ne president oba ne basisinkana n'omukulu akulira eddiini y'obukatoliki mu nsi yonna Papa Francis omanyi ensonga zino zaabya nnono zaabya byafaayo bya dda okuviira ddala mu mwaka gwa 1954 olw'okuba ensi Russia emaamiddwa eddiini